Akatambi ka Nakankaka. Mwatu byonna mbiina masawo ngina bambi kutusako. Ate ye Bobi Wine kyaddaaki amaze nakifulumya buli kimu kyonna byonna ngina bambi kutusako n'amalala mangi naye nga kansoko okwebaza gwe n'omulungi ya subscribinga ku Wonder Boy UG. Tidaling wakola kyamanyi nnyo ddala era nga naye abadde n'akusubscribinga mukwano beera ng'osubscribinga ko na ku notification bell ate tubeere nga bulijjo etuteekayo mukwano gwasooka ozifuna naye nga seera bijja ababiva organic bano nga bakozesa eddagala ly'obutonde okukujjanja oba olina kirwadde kye beera ng'obakonako ku nnamba yaabwe y'essimu wansawo ate ye Hajat Kaloddo bw'oba olina ebyo nabyonna ebyesibya olina kyoyagala okubako tekitambula bulungi beera ng'omukonako ate abeere nga akulombera edduwa buli kimu kitereere naye nga sinnagenda mu maaso mbadde nkusaba ka vidiyo kano kampereka like ati kasobole okuba nga kakola ki nga keeyongerayo naye nga mukwano okutandikidde wanti nkujjukiza bulungi ono Sauda Madada poliisi yali yakola ki yali emunoonyange mukwata yakola akabenje agira abantu okwekalakasa akunga abantu okwekalakasa biki biki mwattu poliisi yali emunoonya era ng'ono yadduka ne mu ddwaliro naye wenjogerera essaawa eno poliisi emaze neekola ki nemuggyako emisango egyo gyonna gyonna egimuvunaanyizibwa era nga wenjogerera essaawa eno ebyo byateredde dda anti kati ali free wadde mukola kyonna kyonna kyagala as long as takoze ki tazzeemu ebyo byokunga abantu okwekalakasa okunga okukola biki nga obimanyi abanupi batera okukola n'entira kuba munange abamu babikola mu ngeri ndala nnyo naye ng'ate nkuggyeyo eyo ate ye omukulu Bobi Wine atujjukira bulungi yali agenze e Ukraine era nga bantu bangi mwatotomoka omugambo mwayogera bingi bingi naye nga wenjogerera omukulu ono olunaku lw'eggulo akayimba ke yali agenze okukola mwattu kafulumye olunaku lw'eggulo sokka ate omugambo gubeere mutono nnyo naye nga maasawo ngenda bankutuusaako akatambi ka Nakankaka era nga ggwe wenna wenna anaaba akeetaaza osobola okuwonako ku nnamba yaawe ey'essimu ate ogenda bokafuna lwansonga nti YouTube eyinza obutatukkiriza kukola ki kubanga tubiteekayo naye nga ogenda kulabakaawo ky'olabye ebirala njaba mbikusanza mu inbox naye nga let me sign out ate nkulekere Nakankaka essaawa eno. Bane buli muntu yandyetaaza olaba ku vidiyo zino eza Nakankaka ezitambula oba kafa kafe koonoonya ekitiibwa ky'abakyala Nakankaka abasajja bakozesa ab'enjawulo ate bakwata vidiyo kati tukataddeko n'erya Namumira kalina obuwowongole tekakyalira nsiko konna kavaayo labani ye Mukama ka naye sefuko Mukama agenda kusasula bye mukoze omwana w'abandi bannange Nakankaka Namumira nakonkona muti kona kaka pawala buli wamu amabere gonna gasingira ininga agembwa ni Mukama Katonda wansi tekakyalira nsiko bane buli muntu yandyetaaza olaba zino vidiyo akantu akokoonoonya ekitiibwa ky'abakyala Nakankaka k'oli malaaya abasajja bakukozesa ebakwata ne vidiyo ni Mukama Katonda bane kantu gwe kyetaaga bafamire ne bakussaamu ensoggo bakuttiramu ttanuulu kantu gwe otutamya.